Leero njagala okwongera okunnyikiza. Nalibadde nsomesa ku kintu kirala. N'olw'ebintu ebijja bibaawo, njagala okwongera okunnyikiza ku kigambo obugumiikiriza. Emyaka gibadde mingi okuva gye tuva okutuusa wano we tuli. Era tusomesezza ebintu eby'enjawulo ebigezaako okukwata ku bugumiikiriza n'okutegeeza omuntu nti tosobola kusimba kijanjaalo ku makya olw'eggulu n'okikungula. Tekisoboka. Kitwala ekiseera okuzimba ekyo ky'oli ekinaabeerawo. Oboolyawo Katonda ky'anaakuuma. Yatandika olugendo luno olulungi, tukkiriza nti alumaliriza era aluggusa. Abavubuka bangi abasobodde okutandika empola naye ng'olaba balina essuubi ery'okugejja n'okukula, ne beesanga wakati ng'omulimu gugezze mu kiseera kitono okusinga bwe baalowooza. Batandika okulaba ensimbi ennyingi ne baagala bazikole mu bungi mu kiseera kitono. Olw'okuba omulimu gulina engeri gye gugezeemu mu kiseera ekitono, nabo ne gubasobera. Ebimu ku bintu ebisinze okukuba abantu ebigwa mu bizinensi mu nteekateeka y'emirimu naddala omulembe guno ogw'abavubuka abangi, bwe butaba na bugumiikiriza kulinda kintu kukula ate bakikungulire mu biseera byakyo, toyinza kwagala kuzaala mwana n'omuzaalire ku myezi mukaaga. Tekisoboka. Bw'omuzaalira ku myezi mukaaga ng'ekigendererwa kyo kyali kyakuva mu ddwaliro mangu oba kubivaamu mangu, kitegeeza ogenda kubeera mu ddwaliro ebbanga erisingako ne ku myezi omwenda. Ng'okuza ekyo ky'otaakuliza munda kisobole okukulira ku nsi. Buli lw'okola omulimu gutwala ekiseera okuzimba n'okkakkana n'omanya nti ensimbi zino newankubadde zizze mu bungi naye za mulimu si zange. Kyangu okufuna okusikirizibwa ng'olabye ensimbi nnyingi n'ozikwata ng'oyagala okole mangu n'obaako ewalala w'ozissa. Bw'obaako ewalala w'ozissa singa bigaana okutambula nga bw'oyagala oba nga bwe wasuubira, omulimu guno gw'obadde otandise ogutandise obulungi ogenda kugukuba ekigwo. Tusanga abantu bangi eyo n'otunula mu ntambula y'omulimu gwe n'obulamu bwe n'olugendo lwe ng'olaba omuntu omulala yalisaanyi okumanya ategeere abeeko ky'ayigamu. Era kyangu okwogera ku muntu wano olw'ebyo by'aba akoze ebikyusa obulamu obubwe n'obw'abalala, ng'akyusa obulamu bw'abalala ng'abawa emirimu ate oboolyawo ng'alina ky'agatta okuzimba eggwanga. Bwe tusanga abantu bwe batyo tekiriimu bulabe n'akatono kubayambako kubazimba basobole okutuusa emirimu gyabwe waggulu. Naye tetulina buvunaanyizibwa mpisa yaabwe na kuneeyisa yaabwe. Kitegeeza muganda wange bwe nkwogerako nengezaako okukuzimba, oteekwa okusigaza okwewa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa omulimu gwo n'abo b'oba okolako, kikusobozese okuzimba omulimu gwo. Nga bwe nagamba nti omulimu gukula bantu, tosobola kusobya bantu n'ogamba nti omulimu gwo gunaayimirira. Gwe kennyini ogenda kuba okotoggera enkula y'omulimu gwo. Kale ensimbi ne bwe zijja n'oziraba nga zizze mu bungi mu kiseera ekitono, kabonero ak'omukisa akakulaga nti gy'olaga wanene. Ekitegeeza nti bwe ziba mpisa discipline ate eba eyina okwekubisaamu emirundi egy'enkizo emirundi emirala mingi okusobola okulaba ng'okuuma ekyo ky'ozimbye. Singa twali tupapa nga twagala kuyitawo mangu, nga buli kimu twagala kiggwe mangu,
nga buli kimu twagala kikolebwe nga bwe tulowooza bitambule nga bwe twagala. Obuulyawo ku ssaawa zino walibadde tusobola na kumpulira wano. Nalibadde sisobola kutuula mu mpewo za CBS. Nalibadde sisobola kukola byenkola kubanga nalisobezza nnyo ebintu bingi ne neesanga nga sirina na mukisa gusobola kumpeebwa kutuula mu studio za CBS. Kubanga atuula wano asuubirwa okubanga yeetegereza byakola, abitunuulira nnyo, awa abalala ekitiibwa n'okusinga yeewa ekitiibwa, asobole okuweesa ekitiibwa ekyo ky'aba akola ne waaba atudde. Kale obugumiikiriza kintu kikulu kyatuleetera n'okwogera ku muti gw'ebbanda erisimbibwa e China. Ntukigumiza nti omulimi afukirira ettaka nga bw'alirongoosa emyaka etaano. Abamuyitako nga balowooza mulalu oba tategeera oba kyaliko takimanyi. Emyaka etaano afukirira nsigo kuva mu ttaka gy'ataakola nayo ndagaano nti bw'agiteekayo eteekwa okuvaayo. Byonna ng'ekigendererwa kwe kukulaga nti ebintu ebiwangaala bibeerako omusingi, ne bwe baba bazimba omusingi gutwala ekiseera, obudde, ensimbi, amaanyi, amagezi, okutegera n'obulamu bwo bwonna okuzimba omusingi ogunaasobola okusomoka embuyaga n'emiyaga egy'enjawulo egiyita mu nsi. Kitwala obugumiikiriza, tosobola kukizimbira mu kiseera kitono. Katonda yekka y'asobola okukola ekyo. Naye yamanya nti singa abantu oboolyawo alibawa ebintu mu kiseera kitono bingi bye baba batayize, kyetuva tuyita mu biseera eby'enjawulo. Waliwo ebiseera eby'obuto obuwere, ebiseera eby'obuto, ebiseera eby'obuwala n'obulenzi, ebiseera eby'obuvubuka, ebyokukula n'osajjakula oba n'okaziwala, simanyi oba nakyo gye kiri, nja kukinoonyerezaako, n'okula n'ofuuka omusajja ddala ate n'otandika okukaddiwa. Tosobola kubuuka kuva mu buto n'oyingira obukadde. Kitwala ekiseera w'otuukira mu busajja okubeera ng'osajjakudde. Kitegeeza by'oyize ne by'otegedde bibeera bingi nga bye bisobola okukusobozesa okubeera mu bukadde. Bw'oyagala okubuuka okuva ku mutendera ogumu obuuka omulala odde ku mulala kubanga gw'owulira ky'oyagala. Ogenda kukola ensobi nnyingi naye mu nsobi z'oyinza okukola oyinza obutadda. Gwe kennyini ne weekuba ekigwo. Kale njagadde twongere okutegeera n'okwennyikiza oba twennyike mu luzzi olw'obugumiikiriza. Buli lw'obanga gy'olaga omanyiiyo n'okusingira ddala nga weesiga Katonda wo akulengezzaayo n'osobola okulabayo ku ntandikwayo, kitegeezo ojja kusobola okutuuka. Wabula okusobola okutuukayo oweeyo n'ekitiibwa era okwateyo bulungi ate n'okusingira ddala ng'ojjukira nti tegabadde maanyi go wabula ekisa kya Katonda. Katonda ky'ava akuyisa mu mitendera egy'enjawulo, mu mitendera egyo mubaamu ebyokuyiga bingi. Omuntu atagenze mu ssomero kusoma kintu, bw'oba togenze mu ssomero kusoma kintu oteekwa okugula ekitabo okisome mu kitabo, bw'oba tokiguze mu kitabo oteekwa okukiwulira eri oyo akiyiseemu oba akitegeera, bw'oba tokoze ekyo oteekwa okugumiikiriza gwe kennyini okiyitemu. Bw'okiyitamu okiyiga nnyo kubanga omwana bwe yeetegereza P1 n'asoma ttaamu esooka, ey'okubiri n'ey'okusatu n'abyetegereza bulungi n'abiyiga abiyita n'agenda ku mutendera ogw'okubiri primary 2. Ekibiina mw'oli kyekikuyamba okusobola okubeera ku kibiina ekiddako, ekibiina ky'oddako kyekikuyamba okukusindika ku kiddako. Naye bw'oyagala ove ku P1 kubanga owulira oli mugezi otuuke mu P5 nkukakasa era ojja kugwa. Ogenda kutuuka ekiseera ng'oddamu okukola ebintu byebimu bye wali olina okukola mu primary 2 naye weesange ng'obikoze ne mu bukulu, bwe osanga nga
Tayagala kuva nnyo nnyo nnyo. Wali masanyu. Oli awo ekiseera eky'okusanyuka teyasobola kukifuna mu biseera. N'amala okuyingira mu lugendo, aluyingiddemu, atandise okulutambula, ate n'atandika okudda ebbali okuddayo okukola. Abantu abalala bye baakola nga tebannaba kutandika lugendo olwo, toyingira kintu nga toli mweteefuteefu. Kubanga ebintu byonna babizimbira ku bugumiikiriza, bitambulira ku bugumiikiriza. Kale bw'obeera eyo, ky'ova nti nsanga abantu bangi naddala bavubuka nkwatibwako nnyo. Bansanze muvubuka munnange ng'asobodde okuyiiya, okutatyenkanya obulamu, n'ateegasa yekka, n'agasa ne banne, naye n'okusingira ddala n'agasa n'ekitundu mwali. Bwe mbasanga mbeera mpulira nga njagala nnyo okukola akatono k'ensobola, nange mbazimbe nga nkozesa ekyo Katonda kye yampa. Naye bwe mmala okukuzimba ne nkuteekawo we nkutadde, ne nkwesiga ne nkuwa obwesigwa bwange, kisaanidde naawe weewe ekitiibwa. Ate bw'oba okola ebintu ebimu osobola okwebuuza, obuteebuuza bwe butambuza amazzi ekiro, naye osobola okwebuuza. Bwe weebuuza tekitegeeza nti omuntu oyo agenda kutwala by'olina, wabula asobola okukuyambako n'agwako ekirowoozo ky'akuwa n'otogwa mu binnya. Ekireeta ekyo kwe kutegeera nti ebintu bya bugumiikiriza era bitwala ekiseera. Buli gw'olaba alina w'atuuse era alina ky'atuuseeko, kimutwalidde ekiseera okuzimba ekyo. Bw'oba oyagala okukitegeera, mukoleko mukwano osobole okumanya biki by'ayiseemu na biki by'ategedde ebimusobozesezza. Omukisa gw'olina ggwe atannakiyitamu kwe kusobola okukitegeera n'ofuna omukisa ogukimanya ng'obudde bukyali. Bw'ofuna omukisa ogukimanya ng'obudde bukyali, ojja kusobola okukizimba kikugase, ate kigase ne banno. Naye buli lw'oyagala okupapa obuuke emitendera, ojja kugwa na munnange eyo gwe nasanga. Ndowooza kati ampulira mwami Luwagga yaŋŋamba nti bo bakiyita ttama, omululu, okwagala okuyitawo amangu mu kiseera ekitono naye nga totegedde na ngeri gy'osobola kukolamu ekyo. Buli lw'okola ekintu mu misinde ng'owulira oyagala oyitewo mangu, ebiseera ebisinga okola ensobi mpitirivu, osobola n'okusobya omulimu gwo. Njagala okubeebaza okumpuliriza n'okutuwa obudde sabbiiti eno oba ku wiikendi eno. Genda weebuulirire nnyo, weefumiitirize nnyo kigambo obugumiikiriza. Obugumiikiriza tebuba butiitiizi. Obugumiikiriza tekitegeeza nti totegeera ky'okola, wabula kwe kukkiriza okulambikibwa kwa Katonda kukulembere era kukutambuze. Ngamba bwe nti oyinza obutaddayo mabega kukyusa ntandikwa, naye osobola okutandika leero ng'otandikira w'oli okukyusa enkomerero. Oyinza obutadda mabega kukyusa ntandikwa, naye osobola okutandika leero w'oli n'okyusa enkomerero. Oyinza obutasobola kukyusa ntandikwa ya lugero lwo, naye obusobozi obulina okukyusa enkomerero y'olugendo lwo. Bwe tufuuka ekitangaala era bwe tubeera mu kitangaala, tukijjukirenga bw'obeera otambulira mu kitangaala buli kintu kikugoberera. Naye buli lw'oyingira ekizikiza n'ekisiikiriza ekyo kyennyini kikwegaana, tekikuwerekera. Bw'obeera mu kitangaala buli kintu kikuwerekera. Bw'ova mu kitangaala n'oyingira ekizikiza n'ekisiikiriza ekyo kikwegaana era tekikugoberera. Twekuumire mu kitangaala, twekuumire mu ttaala, tusobole okuwerekerwa ebintu byonna ebitwetoolodde. Naye bwe tunaayingira ekizikiza n'ebisiikiriza ebyaffe bijja kutwegaana. Tosobola kukyusa ntandikwa, naye osobola okuyimirira leero n'okyusa enkomerero. Omukisa okyagulina, gukozese.